Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kutongoza omulimu gw'okuzimba ennyumba ya Namasole naga wa Margaret Siwoze Bumbu wa Keso ayaniriziddwa owessaza ly'ekyaddondo Luwaga Patrick Mugumbule n'abamyuka be bombi ssaako abasajja n'abazaana ba Kabaka ab'eggombolola y'e Nangabo. Omukolo gutandise na kuyimba kitiibwa kya Buganda oluyimba lw'eggwanga wamu n'olwa East Africa nga zikulembeddwamu abayizi abasikawuto abannansuse Bright Primary School. Buganda chava Dana fe tuchi kumenga. Ali agesto kona. This is the third guard on our parade, and it is led by Sergeant Major Nyango Matu. Mama nyo. Salute. This is the fourth guard on our parade, and it is led by. Abaramba wengaro. Oluvannyuma Reverend Father Jude Makanga, omukulu w'ekifo kya Gayaza Parish akulembeddemu essaala eguddewo omukolo guno mu butongole. Tukwebaza nnyo olw'okutuwa ensi yaffe eno Buganda etasingika. Tukwebaza olw'obukulembeze obwa bbaffe Ssaabasajja. Tukwebaza olwa maama waffe Nnaabagereka. Tukwebaza olwa Katikkiro waffe Oweshitibwa Charles Peter Mayiga. Omukolo gwetabiddwa kabebitibwa ab'enjawulo okubadde ba minisita ba Ssaabasajja, abakulembeze b'eddiini ssaako abayizi okuva masomero ag'enjawulo abasanyusiza abagenyi n'ennyimba ezisoosowa z'ensonga za Buganda. Yeetaga Luwaga yeebaziza Katikkiro olw'omulimu ogw'okusonda ettoffaali okusobola okuzza Buganda ku ntikko era ne yeebaza n'abantu ssekinnoomu abeetabye mu kuzimba ennyumba ya Namasole. Nakaku Buganda bwennyini bonna bukuddewo oluggi ate kitandikirawo tweyongere mu maaso. Ssentebe w'akakiiko akazimba ennyumba eno Haji Mutasa Kafeero yeeyamye eri Katikkiro okukola buli kimu okulaba ng'ennyumba eneggwa. Namasole waffe awamu n'abusu. Amasomero, amalwaliro wamu n'abantu ab'enjawulo basonze obukadde 17 ez'okuyambako ku mulimu guno. Waliwo n'omwana Kalungi John ow'emyaka 9 awaddeyo $10,000 ne yeewuunyisa abantu. Katikkiro Mayiga akutidde Abaganda okukomya omuze ogw'okukola ebintu ne batabituusa ate oluvannyuma ne beekwasa obusongasonga obulala. Asekeredde abamwogerera olw'omulimu gw'akola era n'ategeeza nga bw'atagenda kussa mukono okutuusa nga Buganda eze ku ntikko. Mpozi enjuba eriva mu ggulu n'egwa ku ttaka. Naye nze sigenda kukoowa era mbasekeredde bajja kwogera bakoowe nga nze ngenda mu maaso. Abaana bano babitegedde batya ebigambo bino? Kakati tuli wano tuzzaawo kitiibwa kya Buganda Namasole afuna olubiri ennyumba eno mwaba wadde obukadde n'obukadde mugenda kwebaka mu nnyumba eno. Nyumba ya Namasole kitiibwa kya Buganda. Waliwo n'omusajja Ernest Lubega akwatiddwa poliisi n'abakumi ba Katikkiro oluvannyuma lw'okumwekengera. Oluvannyuma atwaliddwa ku poliisi y'ekiteezi n'agalirwa ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Sharif Sebunya yakusakidde eggulire lino Crowd Kede TV.